Wabadde akwasa abatuuze ekimotoka ekiyola kasasiro kye yabagulidde ku mukolo ogubadde ekitintale. Omubaka Balimwezo alaze obwennyamivu olw'obukyafu obususse mu kibuga nga kasasiro kati abantu bamuyiwa mu myala olw'obutaba na busobozi kumusasulira. Wasoosewo abakugu okuva mu Ella Foundation. Abakulembeddwa mu Grace Paul Abuko nga basomeseza abantu ku bulabo buli mu kumansa kasasiro ne babajjukiza okwekuuma endwadde. And why does Ella Foundation Uganda partner with Balimwezo Foundation for such a project? We got to realize that during one of the outreaches hosted by KCCA, that was a community cleanup in Chiro Begutabika, we found fetuses in the drainages, in the garbages. Balimwezo agambye nti Uganda okutuuka ku nkulaakulana eyannamaddala. Gavumenti eteekeddwa okuteeka ssente mu kuyoola kasasiro n'okusomesa bannayuganda butya bwe bayinza okwongera ku mutindo ku kasasiro. Kiyambeko okukendeeza kasasiro ayibwa mu myala n'ategeeza nti yeeno ensonga emuwaliriza okugulira abatuuze ekimotoka ekiyoola kasasiro. Nebotamuti abalala bamuyiwa n'agenda n'asibukira emikutu gyaffe, omulala n'agenda mu nyanja yaffe Lake Victoria. Era nga tuwogera mu Lake Victoria, ennyanja wano Port Bell ejjudde n'envunyu, mulimu envunyu. Lwaki? Kubanga abantu bavuga mu kasasiro. Twagala kati okusensitizing abantu, okusomesa abantu nti kasasiro y'omu ku muze abako endwadde. Era tubagambe nti kasasiro mutyoja muyiwa mu mazzi, mutyoja muwa mu nguudo, mumuleete tumubajjeko. Wabula omubaka Balimwezo agambye nti kyandibadde kirungi abantu okusomesebwa okusengeka kasasiro basobole okuyiga okumukolamu ebintu eby'omugaso ebivaamu ensimbi. Kasasiro ono asobola okufuuka ekyobugagga singa ddala kwalite ya kasasiro, omutindo gwa kasasiro okukozeko bulungi. Wososola kasasiro ogenda kuleetako omutindo nti abamu ebikuta ebikuta ebyamatooke ebisosolo bizze wabbali bajja bitwala abenti. Emmere esigaddewo ab'embizi bagitwala, otegera bulungi nnyo. Mu plastics amacupa n'egundi factories tumuza nitumutunda. Abamu ku batuuze bategeezezza omubaka Balimwezo nti ekimotoka kya kasasiro kijjidde mu kiseera ekituufu olw'ensonga nti kasasiro abadde ayitiridde obungi mu kitundu kyabwe. Katulina kasasiro ng'ajjudde wano. Sizoni y'enkuba tubeera tutawanyizibwa nnyo, ate wega yakusasulira ssente oluusi nga tuziinaawo. Kibasanyuka nnyo okulaba nga bonale baleetedde emmotoka ey'obwereere esobola okutuggyako kasasiro ono, okumanya oba enteekateeka egenda kuba etya oba buli lunaku oba buli wiiki. Yabadde omugenyi omukulu ku mukolo guno era nga ye mubaka omukyalo wa disitulikiti y'ekibuga Christine Kaya Nakimwero. Asiimye omubaka Balimwezo olw'okukwata omumuli gw'okulwanyisa okusaasaanya kasasiro mu bitundu gy'akulembera. Nange tweyanzizza nnyo abatuwadde mu buyambi okulaba nti kasasiro akulwanyizibwa mu Nakawa East ayanguyirwa, omulimo gwanguwa wabula tugatta ku bimotoka. Kitegeeza nti kasasiro ava mu bantu. Era tubasaba ne town councils mu rural districts tezirina. Wabulayo omubaka wa president Nakawa Sheikh Kasimu Kamugisha asinzidde eno n'asiima omubaka Balimwezo olw'okwogeza ebikolwa n'akola ku kizibu ekiruma abantu wabula n'atabukidde ab'oludda oluvuganya abakolokota gavumenti nga bwe talina kyekoze kyokka nga nabo mpaawo ttafaali lye bagasseeko. Kubaako kyapo olwaleero atulaze tuyenda kukoma ku kwogera kyokka. Yogera awakyaliwo eddibu naawe obeeko ky'okola ky'oteekawo. Sipiika w'eggombolola y'e Nakawa Godfrey Luyombya ategeezezza nti kasasiro abadde muyitirivu nnyo naddala mu bitundu by'enzigotta nga bagamba nti ekimotoka ekireeteddwa kyakuyambako mu mbeera. Florence Nabbale y'abaddeyo ku lwa Delta TV amasukkulumu.